Weewa, weza nyo weza dala, nze Omulangira Omuchwezi. Nasaka zaituni, chitibwa yedira ngabi. Ogambi wafuna obubaka, ogambi wabudinganye mirundi ne mirundi mu kiro kimu. Wafuna obubaka, ngolaba. Kakati wafuna obubaka nga olaba opakinga ensawo yo ng'olina w'olinga olaba opakinga ensawo yo ng'otaddemu ebintu byo byonna kakati ne wajja omuvubuka n'agisitulawo omulundi gumu n'adduka n'agenda n'ensawo yo kati awo n'okuba omulango ogw'amaanyi ng'ogenda okaaba olajanira abantu bane mu ntaase abantu abo bampe ebintu byange mu ntaase abantu abo bampe ebintu byange kakati omuvubuka oli gwe wasanze omuvubuka awo nga atunga ngatto n'omugamba nange ntereerezaako ku nsawo yange olwandibadde okutereeza ku nsawo yo oli yazze n'agibbawo bubbi n'akunyuka emisinde n'adduka nayo kwe kudduka nga okaaba osaba buyambi bane mu ntaase abantu abo bampe ebintu byange ate ogenda okulaba nga mu nsawo mulimu essuuka ate omuvubuka ng'alinga ng'eyeebisse essuuka yo n'otambula ng'okaaba ogenda osaba buyambi naye ng'okaaba nnyo wagenze okulaba waggukidde ku kkubo gye wasanze omuyimbi Shiba Kalungi n'omufukaamirira ate naye n'afukamira wagenze okulaba ate nga mulinga ng'abali mu nju nga mulimu n'ekitanda n'omukabira ng'omugamba akuyamba kuwe ku buyambi abantu bali batutte ebintu byo nga omuvubuka yamaze dda okunyuka n'ensawo yo nasaka zaituni kitiibwa omuzira ngabi kati oba tokuwa akadagala akakwata ababbi tukuwe kadagala kakwata ababbi kubanga buli kimu ekikyo bakibbye kakati nasaka ono ali ku mawanga ndooza ali Saudi Arabia ono obubaka okulaba ng'opakinze ebintu byo byonna opakinze ensawo yo buli kimu ekikyo kipakinze ate n'olaba nga babikubiddeko mu kkubo kubanga wasanze omusajja atunga engatto n'omugamba nti asaako ntereereza kuki ntereereza kungatto ku nsawo yange kakati nasaka ow'engabi ewaka eriyo ebikubanja abantu mwenna ne bw'oba oli waka ne bw'oba oli ku mawanga naddala abaana abali ku mawanga buli bw'olaba ekigambo nti naloose empaakinga ebyange byonna neebase oba nafunye obubaka ne bundaga nga nkutte ensawo yange empaakinga ebyange byonna ekisooka mu bwongo bwe kiba kisookamu nti kitegeeza wendi si wentekeddwa okubeera first ekyokubiri bwe mba si wentekeddwa okubeera ki ekimmanja ekinzijja wendi era kimmanja kintwala wa era nnyina kisasula ntya kati olwaleero obeera ku mulimu waliwo akatundu omuntu womanyira oba omuntu nti omuntu omanya ddi byokola nti jjajja yayawukana nabyo kati omulimu gw'okola jjajja yayawukana dda nagwo jjajja yapaakinga dda ebibye nadda okwab'obwe kwekola nga ensawo bagipaakinze ensawo yerimu buli kimu ensawo bwe buyinza
Omusajja ono gw'osiŋŋaanye ku kkubo ng'addaabiriza ngatto, omutunzi w'engatto. Eriyo ebyali ebyama ne biyulikayulika ebyetaaga okuddamu okutunga, bye byama bya lubaale, bye byama bya bajajjaabo. Eriwo ezaali ensonga semasonga mu kika kyammwe, okitegedde? Ensonga z'obujajjaabo mu kika kyammwe kakati olw'ezaayulikayulika. Bwe tuddayo kukola ensonga zino, tuba tuddamu kutungirira ebyo ebyali byasaanawo, okitegedde? Omusajja oyo gw'olaba omutunzi w'engatto, balaga gwe nnassako okuddamu okutunga ensonga z'abajajjaabo, okuddamu kuzitungirira ebyama biddemu bibeere ebyama. Naye ebyama ebyo biri mu nsawo eno, okitegedde? Ensawo eno gy'olaba jjajja gy'aweekedde okuva ku mawanga dde ewaabwe, ensawo eyo y'erimu ebyama bya jjajja. Naye ate olina ekikugoba tekikutadde, ababbi bagikubiddeko mu kkubo. Kakati abantu bano abaakubbye ekyo ekitundutundu eky'amayembe, abo si bayaaye. Waliwo enjawulo wakati w'omuyaaye n'omubbi. Omuyaaye ye muntu asala ensawo, ate omubbi oyo akubbyeko ekyo ekikyo, wadde byonna biba bigenze, naye biba bigenze mu ŋŋenda ya njawulo, okitegedde? Kakati kino ekitundutundu ekyakubbyeko ebibyo mayembe, ensawo yeetuddemu ebyama bya bajajja, okitegedde? Omusajja oli wagenze okulaba ng'omusisinkanye, ate ng'akulaga mu nsawo mulimu essuuka, ate akulaga yeebisse essuuka yo, essuuka gye yeebisse yiyo, katundu kyako ki kye bakulaga? Bakuzze wako kujja ku mawanga, Kabaka kubanja, essuuka ya kwebika, Kabaka kubanja kumubika. Owulira obukodyo bwa lubaale n'obunkodiira bwe? Essuuka kintu kye tukolesa mu kwebika. Kakati omuntu ono abanjibwa olutabaalo lwa taata Kabaka bulamu okugenda okumubika, kyekitundutundu omusajja oli ng'amulaga nti gy'oli oli ku mawanga, naye nze ndi eno empewo empitamu, njagala kumbika. Kyekitundu ky'okwebika essuuka. Okwebika essuuka kitundutundu kya kugenda ttanda ewa Kabaka okumubika. Kakati kati department eyo abantu abakubyeko ensawo nasaka, abantu abakubyeko ensawo department ya mayembe, lubaala kubanja okudda eka. Kituufu tubeera ku mirimu, tubeera ku mawanga olw'embeera nti tunoonya butya bwe tulina okubeerawo, naye nga waliwo w'otegeerera, naddala singa owuliriza, singa ofuna abakutaputa. Omuntu otegeera ddi nti ddala kituufu ebintu bye nkola jjajja yayawukana nabyo? Osinziira ku bubaka bwo n'omanya nti jjajja bye nkola jjajja takkiriziganya na mulimu gwe ndimu, jjajja takkiriziganya na bizinensi ze nkoleramu. Amaze okusiba ebi byagenda, awo aba yavuddewo, okitegedde? Naye okyalina olutalo olw'okunoonya ensawo eri, ensawo bagibbye kyeki? Lwe lutalo lw'olina okulwana, okulaba ng'oddamu okukomyawo ensawo eri etuddemu ebyama bya bajajjaffe ye lubaale yenna. Lubaale wa bajajjawo yasaanawo, ebyama byasuulibwa, lubaale baamubba. Abantu bangi abazimba zikasubi, kakati senkulu bannankulu abadde addukanya ensonga ezo, singa olw'olumu ava mu bulamu bw'ensi
oboli awo nebimukyankala nako n'agamba nti ndokose mu ngeri ng'eyo olumu babisuula busuuzi oli najja ye ne yeetwalira kakati ensawo yalimu ebyama baagibba tukoze tutya okuwuliziganya n'abantu bano ababbye ensawo amaziga amangi ago ge wazze okusooka aba nga oli ku kkubo okaabira siba omugamba nsaba buyambi nyamba abantu bano bakomyewo banzirize ebintu byange ekyo kitundutundu kya jjajjaffe bamweyana ne bakazi be siba ali mu kitundutundu kya bamaama bannakayaga bannakalalu bannampyangule sereebu okitegedde kakati olukwesu kwesu obapanya avenue oyagala giyisa mu bamaama bannaalonga abo ewa jjajjaffe bamweyana ng'ali wamu ne jjajjaffe kawumpuli kkubo seruggula kubanga wagenze okulaba ng'ovaayo dda ku kkubo ekkubo lya jjajjaffe kkubo kawumpuli seruggula miryango ye yakuggulidde n'akuwa ekitangaala gwe n'olaba siba kalungi nga muli mu nnyumba ate ogenda okulaba waliwo ekitanda ofukamidde naye n'afukamira n'ogenda okulaba nga waliwo ekitanda ekitanda bakugamba gwe kuddamu kutandaaza nsonga z'abajjajjaabo ziddemu zitambule nga bwe zaabanga lubaale weewammwe addemu atojjere nga bwe yabanga okitegedde kakati kituufu oli mu kkola naye jjajja yakulaga yavaayo okitegedde jjajja yakulaga yavaayo akulaga ayina ebyabula kyokka ebyabula ebyo gwe ogenda okaaba obinoonya amaziga ago nga bwe wagalabye era bwe bulikya nga totuukiriza nsonga za bujjajjaabwe ezikubanjibwa nasaka bw'otyo oliwunzika kituufu tolina kyokutte amaziga ago gali mu butalabika era bujja kukya nga gali ne mu bulabika olw'ensonga wabadde tokaabya ssanyu waliwo amaziga g'omusambwa we gabeerera nga lyessanyu lyagwo naye gano amaziga agago tegabadde gassanyu olw'ensonga gabadde ganoonya byago wabadde okaaba onoonya bibyo bimaze okukubbibwako omuntu abbiddwako ekintu aba tali mu ssanyu gwe weegerezeeko tugeze osudde ssente ne bwe guba mutwalo ne bwe luba lukumi ng'oli muntu mukulu era omuntu atwala obudde ng'alaba weefulukuta weekwatakwata mu nsawo weetegereza w'obadde otudde ogezaako okubuuza bannange mbadde ne ssente zange kakati ebintu ekintu ekiri mu kkowe eryo ekiri mu mbeera mu kifaananyi ekyo olina byonoonya ebyakubulako kyokka ebyonoonya bino ebyakubulako bye birina ansa bye bikola obulamu obw'omu maaso ze ensonga z'obujjajjaffe kabaka akubanja akulaze ng'olina okumubikka ye gwe lwana gwe lunnassaka nassaka gwe olimu emisaayi mitabule njagala owulirize bulungi odiyo eno nassaka oli musaayi mitabule era okubikka kwe kujja kubeera wakati w'obuganda n'obunyolo kabaka bw'oliba otuusiza ekiseera ky'okumubikka ojja mubikkira mu bitundutundu bibiri ekitundu ekyobuganda n'obunyolo okusobola okugyayo ensonga zo mu bulambulukufu olw'ensonga nti oli walabye nga yeebisse essuuka ekitundutundu ekyo kiba kitudde mu butundutundu eky'abachwezi okitegedde kakati nasaka ebyo bye byasula bikukaabya bye byasula bikaabya nsonga za bujjajjaabwe omuzimu gukaaba ebyago byabula tebasobodde abaliwo kyekyo bamala gasuula awo abaliwo tebattaanya.
nasakali wogo bataddeko omumuli balabanga oboli awo kati obujajja bwogo gwe buyinamu essuubi. Amaziga ago gakaba gagamba nunula nange nkununule, noonya ebyange gye byabulira nange ndi kunoonyeza ebyo byoyayanira. Noonya ebyange gye byabulira nange ndi kunoonyeza ebyo byoyayanira. Byoyayanira bwe bulamu bw'ensi bye byakutwala mu mawanga, okitegedde? Byakutwala mu mawanga okubanga onoonya ensimbi. So omuntu osobola okutereeza obutereeza era emirembe n'ewaka w'otudde n'ogifuna. Si buli muntu agenze Bulaaya nti yafuna ssente. Eriyo abagendeyo ne bafuna ate eriyo abagendeyo ne batafuna. Kakati jjajja akolaga gwe noonya ebibyo bikomyewo, ensonga ze ziddemu zitojjere, jjajja yajja kuddamu naye ameruse ebibyo byoyayanira. Okitegedde nasaka omuzira nga bikitiibwa owa ekitiibwa n'olwo olutwe ekitiibwa wakikoleredde ebitiibwa bamala bikolerera. Nasaka endowooza obubaka bwo tuwanukudde bulungi taka nno gugwa nga biyiguddewo olunaku lw'olwaleero. Weewaawo nasaka ndowooza obubaka bwo bwe butyo bwe bulinnyabo era tubukwanukudde bulungi. Manya ki ekikubanja? Kabaka yakubanja olina okusiba ng'odda waka wammwe otuukirize ensonga z'obujajja bwo osobole okufuna ebyo naawe byoyayanira. Osobole okufuna ebyo byoyayanira, kitegedde? Weewaawo bannamukutu nate nammwe twongera okubeebaza. Kale ako ka audio kato tujja kabakolerayo wano katono nnyo. Ndowooza obubaka bwo bwanukuddwa bulungi. Bweza nnyo bweza ddala, nze Omulangira Omuchwezi.